ci viene Azizò con pochissimo tempo, ti dirò che io a Kadama, nella seconda Kadama, ci ho visto bene una audio, nei video, abbana la vagamba va così, abbana la vagamba ci va a fuddi, abbana la vicaba nabbana in gara, abbana ci va a ribaramo, e ci intu, e ci tali si lungi. Ma ci inzuano, o qui da una, tu non li pensi un geno, non geni via, non geni più. Volevo Kadama avevica. Niye bikanga ayagalira ddala okubeera nga ye tayagala bintu byonna bikwatagana na bewaabwe. N'agamba nti kayeebike, kabalage nti taliiyo, waliwo abajjako amasimu, naye nga ekintu kino kiyinza okubeera kirungi ku sayidi yo, nga tokyalina contact na bafamire yo, naye ate oluusi kiyinza okubeera nga kibi ate ku sayidi endala. Lwa nsonga bw'ogwa muziro, wayinza okubeera nga tebakyali mu kasula ku tracinga. Newabeerawo bakadaama abagufudde omuze okubeera nga babika bannaabwe nga tebannafa. Ng'oba oli kadaama yeeteeka ne munne n'akwata ekifaananyi kya munne n'akiteekayo nti omuntu ono yafudde, yagudde eddalu, yabula, naye nga mutuufu ekintu ekyo si kituufu. Ngenda kusooka nteekewo odi eno, nabadde mpitayita, ne ngisanga nga waliwo omuwala gwe balanga gwe bagamba nti yabula. Odi eno bw'oba ogiwuliriza, kuliza ddala nga odi eno ntuufu. Omuntu ayogedde amannya g'omuntu, ayogedde kampuni yamuleeta, ayogedde ne boosi gy'abadde akolera. Odi eno eyinza okubeera mutuufu era ng'amba nti bwabeera omuntu yenna amanyi omuwala ono, asobola okubeera ng'ayambako n'abeera ng'atubuulira, ne tubeera nga tusobola okubeera nga tufuna kuba bazadde be bali mu bweraliikirivu. Kasooke tuwulize omwana ono gwe bagamba nti yabuze, oba omukadaama ono gwe bagamba nti yabuze. Mikwano ono omuwala bamuyita Janati Naluge Janati, yali akolera mu ggwanga lya Saudi Arabia, yajjira mu kampani gye bayita Spin. Twakoma muwulizaako mwezi gwokuna ng'agamba waali tali bulungi, agenda kuvaawo, embeera si nnungi ate tebamusasula, naye tamanyi ngeri ki yonna gye yagenda kuvaawo. Ne tubeera nga twogera naye nga twogera naye, ennamba ze zaatuuka ekiseera ne zivaako. Bwe zaavaako ne tubeera nga tumunoonya ne tubulwa. Kati waayitawo akaseera nga mwezi ne ziddamu ne ziddako, naye nga tuzikubako tebazikwata, bwe tuzikubako tebazikwata. Kati ejjo twazzeemu okuba ku nnamba ye, nga waliwo Omuwarabu omusajja eyagikutte, naye nga mukambwe ennyo ng'ayomba. Ne mukakkanya ne mugamba njagala kwogerako ne okuti wange, n'agamba bamuyita ani? Ne mugamba bamuyita Janati, n'agamba nze simumanyi, ng'omwagaza ki? N'ambuuza oli waawa? Ne mugamba n'ambuuza oli wa ggwanga ki? Ne mugamba ndi Munnayuganda. Omusajja n'ayomba nnyo nnyo, n'agamba mmwe Abannayuganda temuli zeeni. Kati nsaba mmanyiiko n'omuwala oba amanyi waali oba we yatolokera, bambi mututaase mutuyambe kubanga taata we kati ali ku ccupa. Bambi tubeegayiridde amanyiiko yenna gy'ali, sobola okunsha eyalingira ku kino ekifaananyi ne kituuka ku oyo ayinza okuba amumanyiiko n'atutaasa. Yoyo Kadaama gwe bagamba nti yabuze. Kati Kadaama TV yatwala omukisa guno okubeera nga neeyongera okugamba nti abantu abasinga badduka mu biyumba nga babagambye nti bagenda kubeera nga bafuna emirimu emirungi wabweru. Naye emirimu gino oluusi gye bagamba nti emirimu gino gigenda kubeera mirungi, oyinza okutuukayo ate ne weeyisa lwaki wadduse mu nnyumba, n'ogamba mbu tunandibadde nsigala mu nnyumba eri gye ndimu. Ensonga ziri bbiri. Waliwo bakadaama abadduka mu nnyumba nga yamiitingako Ssekadaama nga bagenze okushoppinga oba nga alina contacts ne babeera nga bagenza ku Facebook. Ssekadaama oyo n'amuddusa mu nnyumba n'amugamba nti eno wabweru waliyo, naye nga jjukira Ssekadaama oyagala kubeera nga amutaayiza butaayiza kubeera nga yeemalako eky'obutonde. Ne wabeerawo abakazi abagamba bakadaama mudduke ne tujja kubeera nga tuwaawo emirimu. Kituufu waliwo bakadaama abadduka mu nnyumba ne bagenda mu mulimu gw'okubeera nga nekolera gyange, mulimu egy'okwetunda. Naye ate batuukayo ne bafuna ebizibu. Bwe babeera bakuba oba nga babeera nga batubuulira tebatuuse mu bizibu, tebatubuulira ddala ekizibu ekyo baakituukako kita. Jimuli mu Kadaama adduka mu nnyumba nga ddala abonaabona. Naye newabeerawo Kadaama adduka mu nnyumba ng'adduseemu lwa ssente, ng'agamba azina emitwalo ekyenda ze bamuwa ntono, n'agenda afuna miliyoni ebbiri, miliyoni ssatu, nga bamugamba ajja kufuna miliyoni ssatu, naye nga tebamubuulidde ddala kiki ky'agenda okubeera ng'akola. Ate abalala ne babagamba nti kwetunda, nga oyo olikakirina muzibu. Bamulimu Kadaama oba owulira nga baweereza mwisi, n'agamba nze
bosi wange bwe mbampuli anjagala ssente ngenda wali nga nkimukolerako nga mpa ssente nga sikuma Uganda. Kale n'abeera mu maka ng'ayagala bosi bwamu ng'amuwa olwa ssente n'abeera nga tatunuulidde lwa bulamu bwe. Kyokka ddala nga wamubaga omuzibu naye nga mu reality ate nga buzibu buno bwennyini babwereetera. Si bonna wabula bakadaama abamu obuzibu babulaba nga bujja ne babawooninga ne bawooninga ne bagamba nti wano ekintu kino kiri naye ne basigala ng'ekintu kye bali akikola. So njagala bannaabwe tubeere nga bwe tubeera mu mawanga ga Buwarabu ate naffe nga tubeera nga tuteekayo omwoyo tuteekayo nga ng'obulamu bwaffe tubutwala ng'ekikulu. Olwo olwo omuwala gwe baalanze gye yafudde omuwala n'avaayo n'agamba nti tannafa era yeeno vidiyo ye kuba ye agamba akyaliwo. So mulekeraawo okulanganga ne bannammwe mulekeraawo okulanganga bannammwe nti bafudde. Bw'obeera oyina ekizibu ne bakadaama oba ne mikwano gyo nga mwafunamu obutakkaanya ate obutakkaanya awo tobuteeka ku social internet naye tubiika munno n'ogamba munno nti yafudde ddala nga tannafa. Sitoori ezo tuzirabye nnyo. Omuntu n'ava eri n'agamba omuwala bw'ati ne bw'ati yafudde kirabika baamuwadde obutwa yabadde atambula emmotoka yamukubye twagenze simanyi mu zubaara ne tumusanga ng'afiiridde mu gundi gye bateeka ebisaaniiko simanyi babadde bagenda mu gye bateeka ebisaaniiko poliisi n'emukwata n'emutwala. Tugezengako okuwa information entuufu tulemenga kuwa information etali ntuufu. Ne bakadaama mbasaba mwegendereze. Bw'oba ovudde Uganda ng'ogamba nti ngenze kukolera 900 gezaako okulaba ng'ogamba omulimu guno gwe ngenda okubeera ng'akolera kanzi kakka n'embeera ng'akolera 900. Naye gy'agenda olumba 400, gy'agenda olumba 2,000,000 ze bakulimbalimba 3,000,000, otuukeeyo ofuna obuzibu. Kuba omuntu ono akutwala abeera n'ekigendererwa. Kati mulimu abakazi abatuusa bakadaama mu nnyumba nga ye yagulawo akabiina nga ye atunda bawala. Nga gy'agenda kuteeka mu kiyumba buli kwogenda ne weetunda ye afunawo commission we. Abonabo gye bali. Ne wabeerawo nga basekadaama bwe mbagambe sekadaama akuddusa mu kiyumba naye nga talina ky'agenda kuyamba. Tugamba mumanye nga kiki mumanye nga ky'ekyabatwala e Buwarabu. Mwagenda kukola wagenda kukolera ssente mmeka. Kale waanira mu kiyumba ekyo ogambe munyongeze ku ssente. Bakwongeze ssente naye todduka mu kiyumba ogende mu nnyumba ng'olowooza nti ojafunirayo emirembe. Waliwo abagamba nti ani nane mukwano gwange kati afuna ssente nnyingi ya naye omukisa gw'oli ate si gwe gugwo. Gw'oyinza okulowooza nti n'omukisa gw'oli ate gwe gugwo naye gwe lw'ogenza ate n'ofuna obuzibu naye ng'ate oli abadde emyaka n'emyaka nga tafuna buzibu. Ng'asobola okubeera mu basajja wano n'abeera mu basajja bali n'abeera mu basajja bali naye nga talina ekizibu kyonna kye yali afuna naye ng'ate gwe lw'ogenza ogenda okubeera ng'ofuna ebizibu. Nti kyekyo kye twagala okubeera nga twogerako n'okubeera nga tubeera nga tubawuuninga ffe tujja kukoma kubeera nga tubawuuninga tubabuulira ekiki ekyetaagisa okukola. Ve Uganda ogendedde kukolera 900 genda okolere 900. Beera mu nnyumba wa boosi weeyise bulungi ate nga mu ntandikwa balage ddala nti kontrakiti ogimanyi teweegonza mu ntandikwa. Wabula bw'oneegonza ogenda kubeera ng'ofuna buzibu. Tewali nsonga lwaki weegonze. Teweegonza n'omulundi n'ogumu. Musege. Genda tandika okukola lwana obeere nga bakwongeza omusaala. Kyekyo kyokka kye mulina okubeera nga mulwanako. Naye muve mukubeera nga mudduka mu biyumba. Muve mu mikwano egyo egibawaga ne bagamba nti bw'okola kino nakino nekino ogenda kubeera ng'ofuna ssente. Then n'abalala abakuli ku social media mulekeraawo okubeera nga mubika bannammwe. Kampala ogw'omuwala ono gwe baabise. Omuwala ono yali mulwadde oba akyali mulwadde. Agamba ali mu mbeera mbi watali bulungi naye ate baamubise nti yafudde ne balagana bifaananyi bye nti yafudde naye nga tannafa. Vidiyo y'eno ng'agamba tannafa era abamubika mulekeraawo okubeera nga mubika. Bibaayiwo okusazaawo obuvidiyo bwonna obutambula ku Facebook nti nafudde nkyali mulamu. Abapostinga simanyi naye nze nkyali mulamu yadde nga ndi mulwadde naye nkyali mulamu. Okay.